obuyinza bwalina akozesa bwa president. Era we tuli olwaleero mu byembeera etali ya bulijjo obukulembeze bw'eggwanga yabuwamba. Ye president atukulembera abadde takubanga kirayiro naye yeerayizza. Wiiki ewedde yatadde ku Twitter handle ye ekirayiro kya president. Naye ne yeerabira nti abalayira ku birayiro bya president wabaawo omulamuzi kati Muhoozi ebigambo bye abyogera selectively era abyogera abimanyi. Tolowooza nti ku Twitter okwo tayinza kuteekako kirayiro kiraga kigambo kiraga nti ne taata we asobola okumutta. Ye president atukulembera abadde takubanga kirayiro naye yeerayizza. Wiiki ewedde yatadde ku Twitter handle ye ekirayiro kya president. Naye ne yeerabira nti abalayira ku birayiro bya president wabaawo omulamuzi era kati nga waali atufugira muki mu mateeka g'amagye. Agaabwe ab'amagye amateeka ge bakozesa ga bannansiko bakozesa byabwe biragiro. Era amagye ekifuga amagye mu nsi muno kiri ekigambo eki kimu kufa. Ono erweru lukatta abantu kuba yatta abantu baffe. Erweru tetuli musonyiwa ne bwe giriba emyaka ebikumi ebi enkumi ezi oba emitwalo egi oba obukadde bubiri tetulisonyiwa erweru. Bino Museveni azaabibala. Museveni yakkiriza nti amaanyi gamuwedde. Kyekiseera opposition obunge bujje ku mwami Museveni etandike amaanyi gassa ku Muhoozi. Ebyo nabyogera dda. Tweyanzizza nnyo, tweyanzege gwe wenna tulaba wonna w'osinzira okutulaba. Amannya gange nze Geoffrey Mayanja nga bulijjo kw'emboozi mu UG. Ne kaakano tuzze tutuno wiiki tulabika nga tugikuba olukumu mutwe. Leero lunaku lwa kutaano enkya lwa mukaaga Sunday Monday tujja kuba tuyingidde wiiki empya. Twongera okwebaza ku lw'okutugoberera weebale nnyo balidde ddala. Naye nga bw'otugoberera oteekeddwa okubeera omulamu. Genda wakojja Kimbowa owa Kimbowa Herbal Clinic agende akujjanjabe endwadde zonna ezikuluma. Olina musujja, endwadde ez'ekyamazzi, luswakati enseke zazibikira, tebitambula bulungi emuga, abakyala abaami tokyesobola bulungi nnyo. Yo bano nina pressure, nina sukaali, nina ulcers n'endwadde endala nnyingi nnyo. Emyaka 20 nga jjanjaba abantu ate era nga bawona. So genda wakojja Kimbowa wa Kimbowa Herbal Research Clinic akujjanjabe bulungi nnyo. Ali side zaawo ku Kidde Erungujja bw'oyita ku bw'ova ku polisi Erungujja oyita ku Salt Media ekkuba eriddako erivaako era n'ekipande oba okiraba kiriko kojja Kimbowa owa Kimbowa Herbal Research Clinic. So genda yo akujjanjabe endwadde zonna zijja kuba ziwona bulungi nnyo. Kakati mukubireko ku 0758 45 93 0558 45 93 oba ku 0706 987 ate nga ne bw'oba oli bunaayira ka delivery kakolebwa bulungi nnyo bannaffe abali ebweru. Namwe abagala okuba kansolinga mukko bya bufumbo biki byonna abikola bulungi nnyo yekojja Kimbowa. Kale soko nzikirize ndi wano ne Kanso Sewandagi musajja munnamateeka era ensonga zikwasaganya bulungi nnyo. Naddala ensonga z'ettaka ebyo omanyi kati ennaku zino amatutaka libasumbuwa nnyo. So ensonga zonna zikwasaganya bulungi nnyo n'emisango emirala. Soko nzikiriza akubuuzeeko tutandikira awo. Naye nga sinabalamusa njagala onzikirize nzijeko ekkooti eno kuba balabye nga nnywa amazzi kitegeeza obulamu si bulungi. Naye njagadde kubalaga nti nabadde n'ekkooti nga njirina so sibanyooma bunyoomi nti mbayisizaamu amaaso okujja gye bali nga nina akasweta oba akasaati mwenkolera. Kakati bw'ogiteeka wali oba nenjiteeka wano wansi we tuli jimpe eyinza otukolera. So ne bakkiriza ffenna ne tubeera wano nga tunywamu. Banyabo ne baseba abatuwuliriza era abatulaba byonna gye musinziira mbalamusizza mbeebaza emirimu gye mutuusizzaako engalo. Nkugamba bulijjo nti gwe atalina mulimu nyiikira, fukamira, saba, weegayirire. Bw'oba tolina buyigirize genda mu maaso osome. Tokkiriziganya n'abantu bavumirira buyigirize. Omanye ennaku zino omuntu bw'amala okumanya nti talina buyigirize naye ng'alina bw'ayagala okutuuka ng'akozesaayo abatalina buyigiriza abalina obuyigiriza ababiri
abatyoboola eggwanga lyo ne balituusa awazibu we liri n'alyoka akugamba nti abayigiriza balabe gye batukoze olabe gye batutuusizza naye nga bassaamu mayanja naye nga bassaamu mayanja aboogera oluzungu abatukolako ebikolobero olwaliro bano ba obothi ba Nobert Mao balina abakozesa ate abakozesa Yesu muyigirize. Olinawo omanyi Museveni we yasoma n'afuna diguli? Mwami Museveni tana buyigirize. Alina diguli ya university ekiyo ginawo ogimanyi. Nawulira Makerere wali ebiwandiiko bye. Biri ludda ebiwandiiko Makerere wali bya mukyala. Wali bya mukyala. Ate nabyo babitankana era bali babitankana Makerere nejjo omuliro. Kati mu records ababirina bonna ebisinga obungi byakola ki byajja. So kati tokola ekyo. Omulala n'omusanga nga yayina ssente naye ng'agamba nti nze sirina saasoma naye abaasoma bansinza ki? Obugagga mukisa. Obugagga mukisa si buyivu. Yes. Kati wogagga waliranga tewasoma. Kitegeeza nti ate singa wali wasoma. Kyali badde kirala mukko. Nina omusajja gwendaba ku YouTube okwo. Ayinako n'ennyumba bagiteekako the most beautiful house in Africa. Hamu Kigundu. Mugagga nnyo. Ayina ebintu bingi. Naye guli omukisa gw'obugagga gwamusanga yasoma. Bwe gwamusanga nga yasoma n'alyoka atuuka okuba nga yalina ennyumba esinga okuba olungi mu Africa. Kati oyo ataasoma naye ng'alina omukisa gw'obugagga ate ababba ssente ze be baasoma. Kubanga bamutuukako nga ye bakola tabitegeera. Ne bawandiika 100 n'alabanga abawandiisa 100. Wagenda okubawa emiliyoni 2 asayininga bulungi nnyo nga bamuwadde miliyoni 2 naye nga mu bigambo bawandiise miliyoni 2. Mumanyi wali omusajja gwe manya alina ssente agirine muyitaba naye bwe batukugenda nti KCCA wali okugenda mu URA kugenda mu bitongole ebyo eby'amaanyi ate okugendayo ye kennyini era atuma butumi naye waliwo yaŋŋamba nti bamubba ssente empitirivu nga bano abamugenderayo abaasoma bakolagana ne bali mu ofiisi ziri yali badde asasula emiliyoni 10 baga nti teekawo zibeera 2 era ne bw'atuuka wali aga nti ono ssente azirina kasago onoogamba nti miliyoni 2 naye nga bakyogera mu luzungu tamanyi oli wali owuliriza bibyo ssente azirina ogambe ssente meka nti miliyoni 2 nti okay ono ssente weeziri gamba miliyoni 2 kakati tujjako 108 ekinana kikyo 10 kyange ngonaga nti yes muzeeyi miliyoni 2 so n'emirembe gy'abataasoma okugaggawala giweddeko. Emirembe gy'abataasoma okugaggawala gigenze giggwako. Ffe twalekanga abaana ku byalo nga balima nnyaanya, mmwanyi na muwogo. Ffe ne tugenda okusoma. Twagendanga okudda bwe twalekanga balimye ennyaanya, emmwanyi ne muwogo ng'ate bo bagagga ssente bazikola ki? Ng'ate ffe tetulina bwe tutuuse. Therefore abazadde weefirize buli ky'osobola oweerera omwana. Mayanja bino tosobola bikwata nga tolina buyigirize bwabyo. Nedda. Naye ffe twatandikira Facebook ng'agula akasimu kasitoba n'akasimu ko ng'oteekako buteesi kitani. Nono ffe twatandikira Facebook nga teweetaaga na magulu ago kamera kweyimirira. Era nze nakwatanga bukwasi simu yange n'engiyimiriza weyimirira eno n'engiteekako ebipapula n'ebirala neeyimirira wano nze n'embeerawo. Ne ntandika okwogera. Kati ensi ekyuse si bwe kyali. Olina kgenda w'amayanja bw'ate bwe tumala okulikoodinga n'asunsula n'ajjamu saawundi. Waliwo nze ntera nnyo okubeera wano ne mpuliranga ebimotoka biyitayo naye bwe ŋŋenda okwewuliriza nga temuli yadde ate emmotoka siziwulira. Kati ng'eyo noise eri foreign evuddemu nga guno omuzindaalo gusengezza ebyo byokka bye tukoze eki. Ebyogeddwa ekifaananyi ne kyongerwamu okutereezebwamu okulabika obulungi n'ebirala ebigenderako. Ensi weeraga si wangu. Bali baatuleka dda tuteekwa okubagoba. Buli lw'osigala emabega nga bagenze kitegeeza naye bakola bigenda kuleka ogenda kubisanga. Kale banyabo ne basiba batuwuliriza munyiikire okuweerera abaana. Naye nkugamba
nti bwoba oyina ssente ng'olina 10,000 2,000 waako atalina 1,000 naye ate oba oyina essuubi erinaafuna omutwalo akawungeezi zonna 2,000 zigabe kubanga omukisa gujjira eri oyo agaba. Yes. Ate naawe baba bakuwadde ne bakuwa 10,000 kuba kati gw'olina 10,000 ate kati waliwo atakola ki atalina yadde 10,000. Yes, gaitagayo ebitaano. Ebitaano ebyo bigabira oli. Bw'obigabira oli ebitaano omukisa gujja gy'oli. Oli eyakuwadde ng'omukisa gugenze gy'ali nga yakuwadde 10,000 naye n'afuna omutwalo. Ate kati bw'afuna omutwalo ojjukira bw'akuwa nze nina abantu bempa ssente nga tebamanyi lwaki mbawa ssente. Bwe mba n'omulimu gwange tulabe egindeebukanye gy'akaweereege. Nina abantu bange bali aba basatu. Seetaaga kgenda ku musawo muganda nti jjajja mpaayo akadagala ŋŋende ku mulimu bajja kuntema. Nina abantu bange aba bali basatu bokka. Ngula buguzi kilo ya sukaali nengulirako n'akawunga kilo nga ezo kilo 2 n'omuti gwa sabbuuni nenkera ku makya nemugamba maama nzize kubuuzaako olinayo kasukaali wanywedde nendekawo munange nze kuleeta kasukaali. Era bo basanyufu nnyo bamanyise Wandagi mukwano gwabwe abaagala nnyo abagala tebalina sukaali n'abaleetera kuba nabayiga buli lwembawa eri gye ndaga bitambula bulungi butereevu. Era bwe nvaayo nga nfunye nenziramu nembongera nensobola okufuna ebirala. So bw'ofuna baako omulala gwowa. Okay. Wetutuukidde wano eggwanga lyengeri gye litambulamu n'engeri CDF gino Muhoozi engeri gy'atambuzaamu emirimu gye nga CDF n'asukka nawo ku ebyo oba oli abantu balowooza nti asukka nawo yalikomye mu kukola emirimu gye n'engeri gy'ayogeramu ng'ayita ku mukutu gwo gwa Twitter n'ebikolebwa n'authority yonna gy'ayogeza oluusi kwegamba n'okuyita ku kitaawe waali abagamba nti yakoze kino eri kitaawe bino Mwami Museveni nga teyabikola lwaki bino bikoleddwa naye mu ggwanga lyonna bannamagye bonna ne basirika mu ggwanga lyonna abantu ab'enkizo abataka ba stakeholders bonna ne basirika olowooza gye Muhoozi eggwanga lino olowooza eggwanga lino teryawambibwa dda. Omuyimbi yayimba ku Nabukadduneeza n'agamba nti Nabukadduneeza mu biro biri yafuga Babuloni naye we yafugira nga tagambwako yali kabaka afugisa obuyinza yali kabaka afugisa ekitala. Abo bonna bowulira abatayogera batya ekigambo eki bakiyita kufa. Bonna abasirisa abatajjayo ddoboozi batya ekigambo kimu kufa. Muhoozi waali olwaleero akutte ekigambo ekyo n'emikono emeka 2 bw'amala okukwata ekigambo ekyo n'emikono 2 ate abantu abalala beerabira ffe gye tukoma okukula gy'okoma okwagala obulamu. We nabeerera mu myaka 25 nga teriyo kiyinza kunkanga nga n'ekifuba nkisumulula nenkugamba bakuwaana kubaka eŋŋumi oba kale gakuba wana amasasi olabe kubanga neerabanga ng'emyaka gye nsigazizza ku nsi mingi nnyo okusinga gye naakagimalako nga n'ekyokufiiririra sikirina oba kyenfiirwa nga sikirina. Nali bwomu nina obwana 2 sirina kizibu sirina kye neetaaga naye bwe ntuuse wano neetunuulira nze obutafaanana ggwe emyaka gye nsigazza ku nsi mitono okusinga gye naakamalako. Kati emitono egyo gye nsigazza ku nsi
njagala nnyo ngikozese n'obuvunaanyizibwa era njagala nnyo kwegya emitono ndeke kufiirwako yadde essaawa ki yadde essaawa embweti kati buli lwe ndaba okufa ndaba giri emyaka gyange gye nsigazzaayo 35 oba 45 nga gye gisalikako kati nenziruka kati Muhoozi ebigambo bye abyogera selectively era abyogera abimanyi tolowooza nti ku Twitter okwo tayinza kuteekako kirayiro kiraga kigambo kiraga nti ne taata we asobola okumutta abaana abasiba kitaabwe bangi eno mu West Africa eri omwana yakwata bu president ennaku ezo nga yatta kitaawe ne kitaawe mbu yalina omukolo gwe yakolanga buli mwaka ng'agenda ku lutalo gye luli n'akomandi nga yennyini nga ame komanda kuno bwe yagendayo ne bamuttirayo kati omwana ye president noono omwana ono gwolaba ono oba president abwagala nnyo era waali kati obuyinza bw'alina akozesa bwa president era we tuli olwaleero mu by'embeera etali ya bulijjo obukulembeze bw'eggwanga yabuwamba ye president atukulembera abadde takubanga kirayiro naye yeerayizza wiiki ewedde yatadde ku Twitter handle ye ekirayiro kya president naye ne yeerabira nti abalayira ku birayiro bya president wabaawo omulamuzi teweerayiza wekka walina okubeerawo administering oath eyo ebyaloota biroote naye nga byayagala Muhoozi ate kukuba yawambadde obuyinza nga si mu lwatu naye mu nkukutu sina mu nkukutu mwokka kubanga njagala otunule bw'akwata Eddie Mutwe n'amutwala yayogera ebigambo bingi twasuubira Museveni okuvaayo okugamba nti ekyo kikyamu bwe yavuddeyo yagambye nti Muhoozi nkusaba onnyambe ku abo abavuma abantu ku social media naye nga Museveni mbu ye president naye ate asaba oli CDF kankubuulire nga Muhoozi tebannamuwa ba CDF Ssemateeka agamba president is the fountain of honor and the commander in chief of the UPDF lwakuba abantu bagenda ne baagala okukibuuzaabuza ne bagamba mbu the commander in chief of the armed forces nedda commander in chief of the UPDF nyingo ya 9 there shall be a president of Uganda who shall be the head of state, the head of government, and the commander in chief of the Uganda People's Defense Forces and the fountain of honor. Kakati bayisa resolution kubanga kawaida akaddako kagamba bwe kati kanka kusomere nyojja kubumanya buno gwe byamateeka tobimanyi naye ffe bannamateeka tulina okugabayigiriza era ngezaako nnyo okubiyigira ku ggwe kati tuteeka okukola kituyinza okugamba the president it shall be executed by the president. It shall a statutory instrument or order or other instrument issued by the president or any person authorized by the president may be authenticated by the signature of the minister, and the validity of any instrument to authenticate shall be called in question on the ground which is not made. Subject to provisions of this constitution, the functions conferred katwaira akekyenda mu mwenda akatundu akokuna, the function conferred on the president by clause 1 eri gye tugambye by clause 1 of this article may be exercised by the president either directly or through officers subordinate to the president. Kati bayita mu katundu akokuna akenyinga ey'ekyenda mu mwenda nga CDF yaliko oli omukadde yali erweru yayani
Mbadi erinnya ndijjukira njaddi kubuulira ne bakyusa president n'aba nga takyali commander in chief of the armed forces. Obuvunaanyizibwa obwo ne babuwa CDF. Olwamala obuwa CDF yabumalako ewiiki ennungi mmeka? 2 zokka. Obwa CDF ne babumuggyako ne babuwa Muhoozi. Kati Muhoozi ye commander in chief of the armed forces. Obuyinza bwa president ekikulaga nti noono yakkiriza ne bakola ku yaabwe. Ffe bannayuganda abasiru tutunula naye ng'oli yawambadde obuki obuyinza. Kati bwe yamaze ne bajja bombi ne bakyuza mbu simanyi amekanso. Bwe batuuzizza amekanso baajogereddemu aba babiri, Museveni na Muhoozi. Era Muhoozi n'atugamba nti ffe tujja kugenda mu maaso n'okugyawo obumenyi bw'amateeka nga tuyita mu mateeka. Naye nabuuzizza Muhoozi nti UPDF ebyegenda bikola ng'esinziira mu tteeka ki? Kubanga ennyingo ya ssemateeka ey'ekikumi egamba there shall be a director of public prosecutions appointed by the president on recommendation of the Public Service Commission and with the approval of Parliament. The functions of the director of public prosecution to direct the police, not the UPDF, to direct the police to investigate any information of a criminal nature. Emisango gyonna egiri criminal buvunaanyizibwa bwa DPP. To direct the police, kulagira police okunoonyereza and to report to him or her expeditiously. Era omulimu ogwokubiri to institute criminal proceedings okussa emisango against any person ku muntu yenna or authority in any court with the competent jurisdiction other than the court martial. Ye obuvunaanyizibwa bwe si bwa kutwala abantu mu court martial. Balina kugenda luddawa eno. Emirimu gya poliisi giri mu nnyingo eno 212 eya ssemateeka. Ennyingo e'228 eyogera ku defense and national security. There shall be Uganda People's Defence Forces. Naye emirimu gyayo gye gino. The functions of the Uganda People's Defence Forces are 1. To preserve and defend the sovereignty and territorial integrity of Uganda. B. To cooperate with the civilian authority in emergency situations and in cases of natural disasters. Bakolagana n'obukulembeze obw'abantu. Chairman Werosiwanu, Mayor wa division, bakansalers, bameya, wa defense, babaka ba parliament, gye bayita civilian authority. Mu biseera eby'ebigwa tebibaze n'obubenje ettaka libumbulukuse kubanga abaakola kino baali bakimanyi nti professional army ebeera n'obusobozi ngirabulaba mu nsi endala. Walabye enegindi Korea omusisi bwe yagudde buvunaanyizibwa bw'amagye kubanga ko ebyo embeera ez'obugubi gabisobola so si kujja kukwata bantu. D. To foster harmony okuteekawo obumu okulwanirira obumu and understanding n'okutegeeragana between the defense forces and the civilians wakati w'amagye n'abantu ba bulijjo. N'omulimu ogwokuna to engage in productive activities for the development of Uganda. Temuli mu buvunaanyizibwa bw'amagye bulala bwonna kubagamba nti muyingire mu misango mukwate ba Edi Mutwe mukwate banuwa Mutwe mukwate mujje mu byobufuzi. Emirimu balina emeka? Ena. Kati omulimu oguddako gwe tujja kulaba gwa police. The Uganda Police Force. There shall be a police force to be known as the Uganda Police Force and such other police forces in Uganda as Parliament may by law prescribe. The functions of the Uganda Police. 1. A. To protect life and property. Okukuuma obulamu n'ebintu by'abantu. Ogwo mulimu gwa police. To preserve law and order. Okukuuma amateeka n'obutebenkevu.
order gyogerako eno butebenkevu. Ebiragiro babiyita orders. C, to prevent and detect crime. Okuziyiza obumenyi bw'amateeka n'okunoonyereza okuzuula obumenyi bw'amateeka we buli. Mulimu gwa poliisi si gwa UPDF. Ogwokuna nga gwe gusembayo, to cooperate with the civilian authority and other security organs established under this constitution and with the population generally. Kati aba UPDF bayita wano and other security organs, naye waliwo etteeka lye bayita the Security Organs Act. The Security Organs Act does not list the UPDF as a security organ. N'olwekyo UPDF is not a security organ. UPDF si security organ. Security organs zirambikiddwa bulungi nnyo mu tteeka lye bayita the Security Organs Act. Era bano poliisi be bagamba nti bakolagane n'abaki n'abano security organs bakole emirimu gino. Eginaabakola ki? Eginaabayambako. Era we boogera ne komandi eyaki naki. Era wano bagambira in the performance of the functions under clause 3 agamba the Uganda Police Force shall be under the command of the Inspector General of Police, who shall be assisted by the Deputy Inspector General of Police in the performance of his or her functions. In the performance of the functions under clause 3 of this article, the Inspector General of Police shall be subject to and act in accordance with the laws of Uganda, except that on matters of policy, the President may give directions to the Inspector General. Nebagamba wano Parliament to regulate the Uganda Police Force, providing for organization and administration of Uganda Police, ensuring that members of the Uganda Police Force are recruited. Bino byonna ne boogera ne ku Uganda Prison Service, ne bajja ne ku Intelligence Services, nazo ne bazoogerako wano. Okitegedde? Era ne baziteekako, ne baziwa ne biziteekukola. Ne boogera ne ku National Security Council, so si eri Army Council. Bano giwalabe bakola ki? Batuuza. Bino byonna bitulaga ki mukwano gwange Mayanja? Bitulaga nti obukulembeze bw'eggwanga lino Uganda bwawambibwa omuntu ayitibwa Muhoozi Kayine Lugaba. Era kati nga waali atufugira muki mu mateeka g'amagye. Agaabwe ab'amagye amateeka ge bakozesa ga bannansiko, bakozesa byabwe biragiro. Era amagye ekifuga amagye mu nsi muno kiri ekigambo eki kimu kufa. Gwe tolowooza nti beerweru okulekulira bave mu magye balekuliddemu kubanga baagala. Bwe bafunye obutakkaanya ne Muhoozi, Muhoozi n'alagira erweru lekulira mu magye oba bino bikubeeko. Ate ng'okimanyi nti Sserukama Mayute bwe bakwata kulirye ng'awuluma, ono erweru katta bantu kuba yatta abantu baffe. Erweru tetuli musonyiwa ne bwe giriba emyaka ebikumi ebi, enkumi ezi oba emitwalo egi oba obukadde bubiri, tetulisonyiwa erweru. Erweru bwe tuliddizibwa obuyinza bwaffe mu maanyi g'abantu, ne bw'aliba yafa yonna gye baliba bamuziika, tugenda kumuziikulayo tumuwozese okutta abantu baffe. Kati ono omwana gw'olaba bino ebigambo yogedde bingi. Olwaleero awandiise ku Twitter n'agamba nange ebintu ebimu munnange Mayanja obitunulira bw'oti n'owulira nga bikwata n'ennaku, n'obuuza ddala ono abyogera amanyi gye twava oba amanyi gye tulaga. Kankuule gye twava, Mayanja olabika tumanyiiyo. Gye twava wali mu ssemateeka waffe ono. Ssemateeka waffe ono alina ennyanjula bagiyita Puliyambo. Mu nnyanjula ya ssemateeka ono kanjikubikulire ogikusomere n'abawuliriza abo bagiwulire bamanye. The Puliyambo egamba, we the people of Uganda, recalling our history which had been characterized by political and constitutional instability,
recognizing our struggles against the forces of tyranny, oppression and exploitation, committed to building a better future by establishing a social, economic and political order through a popular and a durable national constitution based on the principles of unity, peace, equality, democracy, freedom and social justice and progress. Twakola ssemateeka ono nga tusinzira mu byafaayo byaffe ebyali bijjudde obutabanguko mu byobufuzi ne mu by'amateeka, era abantu okugenda okufa eruweero baafa nga twagala kuzzaawo nfuga etambulira ku mateeka ne ssemateeka. Mwami Museveni we yayita abantu bafa akakadde kalamba ne bafa, naye kyannaku nti emyaka ana Mwami Museveni gy'amaze mu buyinza ate abafudde bangi okusinga abaafa ng'ajja okuggyawo ebintu bye bimu ate ebyatambulizaako eggwanga lino. Twagamba kutambuliza ggwanga ku nfuga y'amateeka ne ssemateeka, naye Mwami Museveni kati waatutambuliza atutambuliza ku biragiro, kali yafuuka ssemateeka. Mutabani we Muhoozi n'awamba obuyinza, kati ayogera buli kyayagala with impunity. Ekizibu kye tulina nti tuli mu ggwanga ng'omuntu alowooza nti ajja kudda mu bukulembeze enkya, ye obulamu bwe bwonna bulowooleza mu kutta, mu kukuba na mu kutulugunya. Ebigambo bino bye yawandiise yasoose n'agamba, yatandikidde ku baki? Yatandikidde ku basajja abagabi b'obuyambi, n'agamba nti Mwine Museveni have the power in this country to expel any ambassador I do not like. Ye Muhoozi. Oli ambassador yeno oli gwatayagala. Ono alina amaanyi n'obuyinza okumukola ki? Okumugoba. Abo baki? Okumugoba n'amufulumya mu ggwanga wano. Era n'amutwala gy'akola ki? Gy'ayagala. Kakati bw'avaawo n'awandiika akalala kawandiisa agambye I did nothing to aid ... I am coming for that illiterate buffoon called Kabobi. I will abduct him very soon. N'ayongera kawala, Bachwezi will rule this world from east to west, from north to south. Kati ebyo bitunuulire era obirabe era obuuze nti lwaki biri bwe bityo. Ebigambo ebyo senga ono abiwandiise muntu mulala nga si Muhoozi, twalibadde tuli luddawa. Kaakati bw'abanga abiwandiise si Muhoozi nga muntu mulala, omuntu n'awandiika ebintu ebimenya amateeka gano ne waba tabaawo kimugambibwa, ne watabaawo nsonga gye bamukwatirako, omanya nti we tuli wazibu. Era omanya nti embeera gye tulimu si nnungi. N'olwekyo eggwanga lino lyetaaga kukola ki? Kusabira. Wano we tuli olwaleero si walungi era tewasanyusa. Kaakati nno munnange ebibuuzo by'obadde obuuza nkakasa nga mbikwanukudde, yongera obuuze ekirala nkiddemu. Mwami Museveni ayinza kubeerawo nga ki? Kubanga bakibanga essaawa zino nti eggwanga nga bwe litambula ne tubanga Mwami Museveni waali, naye bwe kibanga mutabani we yamuwamba kudda obuyinza. Tiyabumuwambako, yabumuwa buwi. Ono yabumuwa, bagambye nti Muhoozi yeefula eka CDF. Azabumuwa. Museveni ye yasooka okugamba nti obuyinza bwa CDF okubeera commander in chief mbuwadde ki? Obadde bwa president kuba commander in chief mbuwadde CDF. Era olwamala obbuwa CDF n'alyoka addako enkeera n'agamba nti Muhoozi kati ye CDF. Bino Museveni azaabibala. Museveni ayakkiriza nti amaanyi gamuwedde. Kyekiseera opposition obwonge bujje ku Mwami Museveni etandike amaanyi okugassa ku Muhoozi. Ebyo nabyogera dda Mayanja, ebyo nzize mbigamba abantu ebbanga lyonna era mbibabuulidde nti kye bateekwa okukola kiri kimu. Ono Museveni eno mpologoma nkadde. Museveni takyali kizibu kyaffe.
Museveni takyali kizibu kyaffe. Muwe emyaka emingi ennyo 10. Ajja kuba takyaliwo. Ne bw'anaaba waali ajja kuba tasobola kuyimirira n'atambula. Yes. Ne bw'anaaba waali ajja kuba tasobola kuyimirira n'akola ki? N'atambula. Naye nga nze nkakasa nti mu myaka 10 Mwami Museveni tajja kubaawo. Ekyo tebaagala kukiwulira naye nga ge mazima agakaawa. Mwami Museveni ajja kufa. Mayanja naawe ojja kufa. Mayanja nange nja kufa. Kikanga era kitiisa. Naye at one point, at one time, at one day, tujja kukola ki? Kuvaawo. Naye ekibuuzo ekikulu, the golden question, the $1 million question, nga tuvuddewo. What legacy will we leave behind? Nga tuvuddewo. Kiki ekinaatujjukirwako? Nga tuvuddewo. Ensi gye tugenda okulekawo nga tugirekamu abaana baffe tugenda kubalekera nsi ki? Ekyo kyekibuuzo ekiremye Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni okuddamu. Kyekibuuzo ekiremye bannakyemalira bonna okwanukula. Ekyo kyekibuuzo ekyalema Kano Muammar Gaddafi okuddamu. Kano Muammar Gaddafi yafuga Libya emyaka 4. Emyaka 40. N'agijja mu grass n'agitwala mu grace. In that Libya ensi ey'eddungu yayina omugga ogutakalira. Libya ensi ey'eddungu yalina abantu baayo obukadde obusatu bwokka bwe buti nga bw'omaliriza okusoma. Gavumenti ng'ekuwa omulimu. Gavumenti ng'ekuwa ennyumba. Bw'abanga tolina mulimu nga gavumenti ekuwa sente paka lw'olifuna omulimu. Nga bw'ozaala omwana nga gavumenti erabirira omwana oyo. Naye Muammar Gaddafi yalemwa okuddamu ekibuuzo ekyo, the leadership question. Ova ddi mu buyinza, era bw'ova mu buyinza obuvaamu otya, era ng'obuvuddemu abuddamu atya, era yaani? Ekyo kye kibuuzo ekyatuusa Libya. Mwami Museveni gye yali atutte gifuze emyaka 4 ng'agijje ku grass n'agitwala ku grace, ate okugikuba ne bagizaayo mu nzikiza. Libya Gaddafi gye yafuga emyaka 4 baagikuba ne bagizza emabega emyaka 10. Yagifugaana n'ekubibwa ne bagizza emabega emyaka 10. Era okuba kwa Mwami Museveni mu kiregeza mu bufunze Muammar Gaddafi yaleka akozeseza Libya ya myaka 6. Era kati we tuli wano Mwami Museveni we tuli ali mu Rosi gyatukozesa. Kyebata kifiiriza. Bw'okasuka ejjinja nga lyambuka waggulu. Amaanyi g'oli kasusiza nga ligenda galina ekiseera we gatuuka ne gakoma ne liba nga terikyasobola kweyongerayo. Ne likka ne litandika okukomawo okuva wansi we wali kasuse. Naye ejjukira wali kasuse ng'osinziira wano. Bwe likomawo teriyimirira wano, ligwawa ku ttaka. Kitegeeza nti w'obadde we walijje ate liyisaawo ne lidda wansi okusinga we libadde. Kati Mwami Museveni omuzungu agamba already outlived his usefulness. Omugaso gwa Mwami Museveni eri eggwanga lino Uganda gwaggwaako. Kati gye tugenda mu liability. Museveni yafuuka liability nga kati atutwala mu negatives. Tuli mu kwewola. Eggwanga lyewola $3.1 lizi ate nga lyewola 3.1 lyewola 28 lisasula 3.1 ze batubanja. Yewola 28 3.1 yewola 28 tusasula 3.1 ze batubanja. Kitegeeza nti neze weewoze ozisasula ate era n'olinasigala ng'akubanja ate nga neno gye weewoze bakyakubanja. Ye Uganda bweri. Era Mwami Museveni nze mmaze ebbanga nga njogera nti kyekizibu kya Uganda ekisinga okuba eky'amaanyi. Mu Uganda muno temuliimu kizibu kisinga Mwami Museveni kuba ky'amaanyi. Mwami Museveni kyekizibu kya Uganda ekisinga okuba eky'amaanyi ennyo nga bwe kiri.
Sebo nkusaba nindaamu katono nnyo mmalirize wano mu dakiika 15 ku 2 nkukubire. Nindaamu katono ngenda kukubira. Sebo ngenda kukubira mpaamu eddakiika ntono. Mwami Museveni we tuli olwaleero kyekizibu ky'eggwanga lino. Kale sebo naawe gyebale. Kyekizibu ky'eggwanga lino ekisinga okuba eky'amaanyi. Waliwo okwoza. Abaganda ne bagamba nti yozeza n'oyanika mu ttaka. Naye ayozeza n'ayanika mu ttaka. Olugoye bwe lukala ku ttaka nga tewali alutaataaganyizza. Lusigala lutukula. Naye ayozeza n'anyumunguza mu kitaba. N'oyoza n'otukuza bulungi nnyo. Naye bw'otuuka okunyumunguza n'onyumunguza mu kitaba. Bw'ogenda okwanika oyanika biddugala. Kati mwami Museveni waali anyumunguza mu kitaba. Era tomusuubira kubaako kirungi ky'akyakolera ggwanga lino Uganda, kati waali akola kifiiriza. Entambula ya CDF General Muhoozi tulaba oyogedde ku Erweru noga nti okusinza ku butakkaanya bwabwe yafosingiddwa n'okugenda agamba ali okulekulira mu magye. Oza kino kisobola okubeera ku Erweru yekka kubanga waliwo n'ebigambibwa okuba nti nno waliwo obutakkaanya mu magye awo, olaba nti Otafiire bw'avayo n'abako byayogera, olaba nti oba oluusi mu byayogedde abako n'obubaka bwasindika. Kati njagala otunulira abantu babiri. Bukyanga bakwata Kizza Besigye. Mwami Museveni talinyangako ku nnyonyi. Bukyanga Besigye akwatibwa kubanga yafuna olugambo nga bamugambye nti Besigye yali agenda kubakuttire mu nnyonyi. Era ffe ekimu ku bituwakanyisa kooti maasho okubanga ewozesa abantu ba bulijjo bye bifaanana ng'ebyo. Bali nga baagala kubba ssente ne bateekawo olugambo lwabwe ne bakwata omuntu ne bamusiba ne bagenda mu kkomera ne bajjayo omusirikale convict ne bamuleeta ne bagamba nti ono omusirikale yali ne Besigye nga bategeka olukwe okutta pulezidenti. Naye ng'omusirikale Besigye we yategekera olukwe okutta pulezidenti ate omusirikale yali mu kkomera nga musibe. Bino ebituganyisa byebyo byolaba omuntu n'akwata Edi Mutwe n'amutulugunya nga bwe yamutulugunya n'amala n'amukasuka ku kkooti e Masaka n'amuvunaana ogw'okubba ebyuma bya bannamawulire. Naye oli ayagala agende mu kkooti maasho. Bano boolaba ba Erweru abagoberera ebiragiro gye banaasobola okugoberera ebiragiro bakukozesa ekitakolwa. Kati embeera eyo si nnyangu, embeera eyo si nnungi, era embeera eyo ffe tugitunulira ng'eggwanga lyaffe gyeritwala mukama wange Mayanja, mukwano gwange, mutabani wange, mukoddomi wange, si walungi. Tuteekwa okusabira eggwanga lino tulirabe. Tulirabe abadde mu paalamenti. Ogamba ku bbago lya magye abantu babuli okwesiba mu kkooti y'amagye abadde baliwolereza Kiwanuka Kiryowa, Nobert Mao, Obosi. Walabyeko Muhoozi? Walabyeko Kayine Rugaba? Walabyeko Kaguta? Naye nga bano abasatu bawolereza nabo kye bamanyi nti kikyamu. Abantu basazeewo bakolerere omulugube ogw'omuntu ogwo omu guno mulugube gwa mwami Museveni yayagala nti enkyanga afudde ne mutabani waatufuge ne muzzukulu waatufuge. Senga Museveni teyayagala ebyo Museveni na Muhoozi na muzzukulu wa Museveni kutufuga, mwami Museveni yali badde yateekateeka dda okugenda kwe, ng'era buli kintu yakikola nga kirungi nnyo nga kijja kutuyamba ffe nga bannansi okumanya nti ensi yaffe ekinaabaawo enkya kiki. Ffe abamu bino bituluma lwa nsonga emu nti mwami Museveni amanyidde ddala bulungi nnyo ebizibu eggwanga lino bye lyalimu mu ffugabbi ly'Abobote n'Amiini. Era ng'effugabbi ly'Abobote n'Amiini gye lyatutuusa amanyiddeyo ddala buki bulungi. Naye ate asazeewo akwate ekkubo lyerimu Obote n'Amiini lye baakola. So mu mbeera eyo mwami Mayanja kyetuva twetaaga okwesabira. Bano abantu boolaba nga batuyitako wano nga balambula nga badde eri bambadde ebigaalu bindi, tolowooza nti nno byakusaaga. Badde bankanzeemu era tebayinza ebigambo bwe bimbuliddemu emabegako kaawo. Era tebayinza butakukanga
kubanga embeera eriwo olwaleero ennaku zino yakusirisa buli ddoboozi eritambula kati kyova olaba nze wadde gundi mukwano gwange mukibi abagamba nti temuddamu kukola pulogulaamu ziri live naye ate nze njagala kubagamba nti mutandike okukola pulogulaamu eziri live bwe tuba tukola pulogulaamu eno eri live bwe bajja wano ne batukwakkulawo ne batutwala pulogulaamu yaffe ebajja eri naye neetali live batukwakula ne batutwala ebirala tebijja kuddamu kumanyibwa naye bwe tugikolanga eri live direct ku mukutu era sebo wiiki ejja nze bonandeeta wano ngenda kujja n'essimu eyange tubere live nga tubeera live ku Facebook eri tugikwata wali naye wano nga tuli live ku Facebook lwanyagala kubeera live ku Facebook kubanga TikTok yamwe ennungi naye bw'olikodingayo live program okola program eri live ate tugisavinga so nga ate ku Facebook nsobola ddala bulungi nnyo okusavinga program yange nenziramu negipostinga ate ku TikTok kati wiiki ejja ssebo bw'onondaba wano tugenda kukola program ng'eri live wali nti byonna ebitutuukako mu mbeera eno bannayuganda bali twejjeereza nti ffe ogwaffe twagukola n'olwekyo mukama wange kkirizayo tukoleka pulogulaamu nga katono abantu bamanye nti tufunye okukangibwa n'okutiisibwatiisibwa tulabe engeri gye tuva wano nga tunaatera okumaliriza Uganda esigaddewa naddala side opposition bwebanga bino ebigenda mu maaso bitambula bwe biti lwakuba nti sifunye kumatira bulungi nnyo olwakibuzo kiki enkubuuza wali eri kya bano bajje n'abalala nakugambye bulungi Geno otafiira ebigambo bya zayogera eri Geno Muhoozi okugoba kwa Erweru ne bajje n'abalala abasirisa batanakibogera otafiire okyamuggyako hadiisi ng'abyogera ate nkya n'abyegaana nze era ebigambo by'otafiire byewulira byayogera ku Muhoozi nze nkakasana bulungi bamala ndamekubaganyako birowoozo namugamba ndi mukama wange bwe naagenda nze kanjogere bwe nti naye tayinza kuva eri n'abyogera yekka najja nagambye Muhoozi akakiiko ka Uganda Human Rights Commission Human Rights Commission eteekebwawo kakiiko akateekebwawo ssemateeka ku ddembe ly'obuntu Human Rights Commission eri mu nnyingo ya 50 ennyingo ya 50 eya ssemateeka yeteekawo akakiiko ke bayita Human Rights Commission enforcement of si ya 50 human rights and freedoms the Uganda Human Rights Commission shall review the case of a person who is restricted or detained and to whom Article 47 of this Constitution applies. Akakiiko ka Human Rights Commission kateekebwawo ennyingo ya 50 naye kagamba nti any person who claims that fundamental all rights of freedom guaranteed under this Constitution has been infringed upon, threatened, or is entitled to apply to a competent court for redress, which may include compensation. A person or organization may bring an action against the violation of another person's rights or human rights. Parliament shall make laws for the enforcement of the rights and the freedoms under this chapter. Kati nyinge ya 5 neteekawo akakiiko ke bayita Human Rights Commission. There shall be a commission called the Uganda Human Rights Commission. The commission shall be composed of a chairperson and not less than 3 other persons appointed by the President with the approval of Parliament. Functions of the commission. The commission shall have the following functions: to investigate at its own initiative or complaint made by any person or group of persons against the violation of human rights. Negamba wano malala to formulate the Uganda Human Rights Commission in performance of its functions. The commission shall have powers of court to issue summonses or other orders requiring the attendance of any person before the commission and the production of any document or record relevant to any investigations by the commission, to question any person in respect of any subject matter under investigation before the commission, to require any person to disclose any information within his or her knowledge relevant to any investigations to the commission, and to commit persons for contempt of court. Subject
to this constitution, the commission shall be independent and shall not, in the performance of its duties, be subject to direction or control of any person or authority. Kagamba kajja kubeera independent, tekalagirwa muntu yenna yadde obuyinza bwonna. Human rights human rights. Muhoozi bw'akwata Eddie Mutwe, Maria Muwangadi chairperson wa Human Rights Commission n'asinzira mu ssemateeka n'amuwandiikira n'amugamba nti mangu nnyo ote Eddie Mutwe kubanga mu basement yo si kifo ekiri authorized okukuumiramu Eddie Mutwe. Teyanyega naye enkeera Eddie Mutwe twamulaba mu kooti e Masaka bamukyajinza ogw'obubbi kati yawandiise ku Twitter ye abagamba bamwetondere oba banaamulaba akamufaamu. Naye nga ssemateeka agambye kabeere president tabalinaako buyinza. Kati omwana ayogeza amaanyi bwe gatyo nga yawamba ssemateeka waffe nga tutunudde buvunaanyizibwa baba bannayuganda. It is the duty of all Ugandans to defend this constitution ng'eggiddwawo ng'ewambiddwa oba ng'ekyusiddwa mu ngeri emenya amateeka. Naye bannaffe tusirise kati kyetuteekwa okukola mukulu mayanja kukubiriza bannayuganda abali eyo. Mukiibi yagamba nti abantu bagule emmere naye tebaamutegeera. Kaseera kakweteekateeka gye tulaga si wangu. Tweyanzizza nnyo tweyanzeege ebigambo bya mukoddomi wange Kanso Sewandagi byebyo olunaku lwaleero. Katumuleka agenda atakola emirimu gy'amateeka. Tusebo tukwebaza olw'ebigambo by'otuwadde olwaleero. Tweyanza nnyo tweyanzeege. Waliwo yambuuza awo naŋŋamba naye ndoze namanja kutandika ogisaaka awo. Egiteekeko. Nja kufuna abaagala tukole ku binjalo by'ettaka gamba omulenzi agiteekeko. Yes. Abalina kye babuuza kyonna nga kikwata ku ttaka. Naye mbikola ate kosti. Siri volunteer. Nange byenfunamu ssente. Nasoma nina diguli 2 kati nsoma ya 3 y'amateeka. Yes. Naye obwannakyemali bwa gavumenti ya Mwami Museveni bwannemesa okufuna omulimu mu gavumenti. Naye nga ndi qualified nina abantu bangi nnyo abakola emirimu mu gavumenti bensinga. Yensonga lwaki emirundi mingi bampadde obwa RDC n'embugaana. Nze sobola kubeera RDC. Lebo y'aba RDC nagisokka. Kati abatwala obwa RDC be babanoonya ekyokulya. Nze Sewandagi ne bwe mbasiridde ebigambo bya Yesu mbimanyi yagamba nti omuntu abeera mulamu lwa mmere yokka. Naye mbeera mulamu olw'ekigambo. Kati abaagala obwa RDC banoonya ekyokulya bano mukwano gyange bakaterega Musaazi Ahmed n'omulaba n'azimbira muli mu bukooti obutamutuuka n'ebbuto lye kubanga RDC. Nze ebya RDC sibikola kubanga sigenda kulya. Nze ensi yange yennuma. Era ensonga lwaki nagambye badde njogera wali ngamba abantu ku bigambo Ssemujju Ibrahim Nganda byayogedde mu Parliament nga bayisa budget bano gye bayisizza. Omuntu yenna anajja okuvuganya Ssemujju Ibrahim Nganda anajja okuvuganya Ssemujju Ibrahim Nganda ekira wali ne bw'anaabeera president wange muto wange Robert Kyagulanyi Ssentamu tujja kufaafaaganya. Koli ani Mwami Sewandagi gwe okole ate kaadi tokyagifunye. Nze siri kuwola kaadi. Siriwo lwa ssente ndiwo lwa nsi yange. Njagala ensi eno ngiveemu tugirekere mu abato ng'ebeeyagaza. Yes. Nga munagyenyumiririzaamu ng'Omunyarwanda n'Omuganda batuula ku mmeeza emu ne banyumya nga tewali wajja kunyiigira munne. Owa NRM n'owa NUP nga basobola okutuula ku mmeeza y'emu ne bateeseza eggwanga lyabwe nga bola ab'e Kenya. Yes. Raila Amolo Odinga ali mu opposition naye atuula ne William Ruto ne bateesa ekintu kino tukimale ku lw'obulungi bwa Kenya. Ekyo kye tutunuulira. Kati nze siyinza kuddamu kukkiriza balabe ba ggwanga. Ssemujju yakoze ripooti n'abantu abalaba babiri. Eyamuyambyeko yabadde Joel Ssennyonyi. Bano bannaffe abalona abateeketeeke teri ya ddogo nga basirise. Naye nga mu Parliament tubeezaamu abaka 10 ab'opposition babadde luddawa nga bali abafere abayaaye ababbi abaluvu. Mwami Lubega Kalya Magwa teyabaddewo. Saamulabye yabadde mu kooti. Yabadde mu kooti saamulabye. Naye eyo embeera tekogitunuulya. Leo linali njogera wano muvugana gamba ye Ssemujju yavaawa mulete n'abaana abo balabikeko. Ssemujju agenda okujja okufuuka mubaka wa Parliament. Yasookera mu bino byendimu. Abeera ku Capital Gang, abeera ku bimeeza ng'awandiika mu Popular The Weekly Observer nga yali proved and tested. Kati gwagala okujjawo Ssemujju
tulageeko oba obadde owandiika mu mawulire obadde okola ku TikTok obadde ku Facebook obadde ku kimeeza tulageeko tukakase nti you are proved and tested. Yes. Naye nga toli proved and tested. Mayanja abantu batusonyiwe. Wano we tulaga kati tugenda kukozesa bwongo si maanyi. Naye n'abalina amaanyi batubeere emabega nti obwongo bubulemererwa amaanyi gayingirewo. Enamba y'essimu naabuliranga gwe 0702 43 88 52. Kale tweyanza nnyo tweyanzenge katukulekerere wano agange nze Geoffrey Mayanja ayisa abasajja kabaka wa Buganda onali mwenda Mutebi w'okubiri awangaale.